Suzani Makula mabega kawo yangamba naye nga banvuma omwana nga boogera bingi, sikuzalidde mwana, sinazaala mwana. Nemugamba naye olaba bwe nnyirira. Waliwo ennyumba ebeeramu omukazi n'abaana naye ng'ofa. Nemugamba bwe kibanga bw'olizaala abaana ndikogga, agira obeererawo, naye Katonda nga bw'ali omulamu ojja kuzaala mu linnya lya Yesu. Yimusa emikono tusabire Suzani azaale abalongo. Akalulu ako kategeeza ki? Yimusa emikono mugambe Mukama, ebigambo bibadde bingi nnyo. Suzani Makula mufuula omujulizi omulamu. Tuve mu ddwaliro nga buli omu asitudde bebi mu linnya lya Yesu. Zikubira waggulu mu linnya lya Yesu. Namugamba totya, saagala kuzaala baana nga maama waabwe nabo bandya.